Sajja kuno kukola. Kuno kubombo. E, sajja kola. Toina wana kasira kagirenti kano kovirako. Tonsa nzeo. Inkusa nzeo ate olimedeo. Kakati ate. Nganechi lala. Nti ate nomuli mujeguli. Era mugule. Chochita geza nti. Umwana akola. Bujali akola. Kati ate nange ndi kubyange bya kusoma. Wendi nsoma. E, naenga isomero. Baliita Marukaz ibuni Hajari. Hey. Marukaz Afidhu ibuni Hajari. Uli musomesa wano? Ndi muyizi wano. Uli mukirasi? Ndi mu P1. Alai aku Luqman. Jiji, oseka. Ah, ati gula olusose. Oli satisa. Oseka tosese. Nyumidwa nyumirwa. Just nay, oli satisa. Akati walimu piwa nusewu tovamu mwaka mulamba sebo natandika na baby laida yes sebo katienu tamu wedi wakulutia tamu enu nabadi wakumeka hazard mbadi wakuminabana nabadi wakuminabatana nze ogeno nizu kwa nabadi wakumi na yome erotia kawera bide chifoche guni chivakuwa ee chifoche angiruwa chinchera bide tebana tuwa report batu sunira kubusunizi nibakubira konti wakozi bagenda tu report na yeye ate batusunira ko ngabo manyoko okubanga batubulira konti mwaisemu ndi mwaisemu ali atya mukirasi ali mulunji agenda assembly Jaja Ichuli, jaja.com, President Blogger Association, mumazi kutaka ne mubanga, abantu b'ebusika mwe mulidde mpanga, tuli awo nga abiri, ku mpaka z'ebigambo bantu banja abanneesimba mujje mulabe nti nakadde wa nvizo kea, nga ntambiza stove ebirala kalaso, abanneetaddeko bangi, batsayizi ntono naye banneepikidde abamawulire babasudiyiza, mujje mweyolere, ani asinga byogero bituukirizo bimenyamenya n'obitegeera ne oba tewasoma. Ebusika nga abiri ko Club 791 Extra ebusika tugenda kuba tujja nze Ichuli president wa blogger nga ngendo vuganya abatonotono bakaye okitegeera naye nga ate tuzye ne omuyimbi wa manyi Chris Evans ate we tumala okwogeramu ebigambo ebirungi awatali kulwana just bigambo awo Chris Evans akigale tulyoke tuyimba obuyimbo obw'omukwano bulibo nabo yali aguza Zeni Brown twabweddiza okuva we yamugaana katubalete debisike emboozi ezo zonna omanyi n'ebyagwa ku shiba lwaki bebeku utayagala saha nti ya government eno nakawunga Museveni tulagira okulya muwogo nga yeta muyina byonna ebisika nga abiri biri ku kirogendo gondera kabazadde okolebe bagambi noganti nange eri mu nsiko mba ngonze kuba n'ensiko mba nje tuddemu nga nayo teyandi agadde nje tulemu naye mba njikanyisizo kujituulamu egezala na gw'omulimu ngukoze ogw'okukanyisa ensiko golaba byoboze mbi amagezi kati gambye dini ya katonda eri mu busiraamu ate gwe ogamba nti naye no gyendi era nsinza Katonda gwe gw'omukaka okumuwa kyata kusabye okusinza Katonda si kwagala ku wabula okusinza Katonda ndagiriro ye akuwa endagiriro bw'oba omusinza abantu abakula basooko nziriemu obubaka bwobadde osoose okuŋŋambanga nakatuuka ku kyamawulire Sainso kula basijja kubanga nefuula ate asoose kwaniriza abali mu lutalo Sainso kula nange sainso kiddayo kula baseka webale kuyita mu kisiibo alhamdulillah namwe mwebale byonna tutambulira wamu bomba ali atya tetulina buzibu bwonna kubanga ddala kino kye kifo ekituufu okubeeramu bw'obanga oli omu ku abo abaagonda wagende Mecca abato mugende muddeeri gye muzannyira mbadde nkugamba nti kye kifo ky'olina okuddamu bw'obanga oli omu ku abo abagonze ekyalibadde ekirungi gy'oli n'oyo omulala yenna kwe kugondera eyatonda n'otegeera ddala nti yantonda lwakino era ekyantuuza wano kwe kutegeera lwaki natondebwa wasitula ebibyo byonna ne famire yo n'oveeri gye twali tukumanya ekyebantu ne ntuula wano toddanga yadde okulingizaayo nategeera lwaki natondebwa ŋŋamba toddanga yadde okulingizaayo nategeera lwaki natondebwa
waliwe ebintu ebitataana tumalira budde. Yes sir. Omuli okunoonya ssente empya n'enki nkadde. Singa ofuna ekyokulya kikumalira. Singa oba omukka okyagufuna nga bw'osika bw'oti okyassa kikumala. Singa oba owulira ebiyungo bikyakola nga bw'oyagala okusitama ositama n'oyimirira amagulu ne gakkiriza Allah akusaasidde kikumala. Nakuba ffe twagala kukuŋŋaanya ng'era omuntu alemye okukozesa amagezi Katonda g'amuwadde. Singa bakugamba nti kuŋŋaanya emwanya ezo ekyo kire ky'enkuba ky'olaba ekijja tekizitwala. N'okuŋŋaanya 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 kati oba wakamala okuŋŋaanya entuumu y'emmwanyi enkuba n'etonya eyo yennyini obedda gye bagamba nti ejja nno. Kakati oba wakagira wakamala okuŋŋaanya enkuba n'etonya empitirivu ng'era siro ekulaga nti egenda kuzitwala yadoozi kuŋŋaanyiza ne bakugamba linnya baasi tukutwale tulagawa nti tugenda kati bundi bujjo nti ate mmwanyi ze nkuŋŋaanyiza ate n'emukoka yinza ozitwala nti era obadde okuŋŋaanya bukuŋŋaanya naye tugenda bundi bujjo yeri obudde bwaffe kati tugenda bundi bujjo ate no tetukyadda. Kati obuuza nti ate obwedda lwaki mumenye okuŋŋaanya emmwanyi nga mukoka tazitwala nga zisaasaanye ate era mmanyi ozikuŋŋaanya era siro azitwala. Baba tebakumenya dde bwerere kituufu. Kakati omuntu yenna akuŋŋaanya ssente empya n'enkadde ate nga sitirwa alaba ne baziise nga bazireka buba bubulwa bw'amagezi okugamba nti nga baliwo bakuŋŋaanyiza ne bazireka nti naye kankuŋŋaanye kankuŋŋaanye kantuube kankole omululu gwonna kankole obulyazaamaanyi leka ndulunkane ngobe n'abalala ku mataka nze nzitwale. Naye nga okiraba nti waliwo ne beewaziise jjo era okimanyi nti naye olwaleero babika era okimanyi naye nkyabagenda kubika n'okuziika. Kakati gwe ku lwogamba okuŋŋaanya kuzitwalawa abamu n'okuteekerateekera n'abafamire yaabwe babaleke mikono emituufu obutalulunkana bw'olyawo. Ani yagamba omuntu nti bw'avaawo nga n'omulala avaawo? Ani yagamba nti gwe bw'onaafa abaana bo nga bafa? Anti kwe kuteekateekera okwo ky'ogambaolulunkana empya n'enkadde ky'ogamba abaana b'abagagga bali ku ssente z'abazadde baabwe waliwo era akalandiira akaliwo ky'ogamba omwana w'omugagga era atobanga ffe abafa abaali mu struggle kale abaana b'abaavu baafa. Njagala ombuulireyo amaka agaatondoka enjala nga muzadde yafa tategese. Golowooza omwana wo wuwo naye bwe mmala ne nkubuuza oluvannyuma nti ekyo kitonde kyani onziramu otya? Kya Allah. Kakati bwe kiba kitonde kya Allah gwe okiteekamu amannyo kati yakiteekamu amannyo tamanyi nti kyakugaaya. Kati ebyo byonna tuba tuwadaawadako kukakanyala butaagala gondera yatutonda. Naawe wennyini teweeyinaako buyinza. Gwe okimanyi nti nno omuvubuka ayaganya okuwasa abulwa neza ekikomando. Allah yaliisa era buli muntu yamuteekako riziki ye. Buli muntu omukisa gw'okufuna gwe gumuliko. Gwe ne bw'okuŋŋaanya abantu kkumi era osobola okuba nabo ne mulya. Ate n'omulala n'agaana okubaayo n'omu n'agaanze neebeezaawo bw'omu n'omusanga ng'era agamba mpola akaasa k'ekikomando. Yes, yes, yes. Kakati kye nva nkugamba nti tolina buyinza yadde obusobozi ku muntu yenna. Gwe ne bw'ogaba abaana bo nti obategekedde Allah bw'ayagala abaana abo batunda ebintu ebyo byonna era ne bayisaayo emyaka kkumi nga tewakyali kiriwo na kimu ate ne baba balamu emyaka emirala ataano oba okitegeera. Kale tweggyemu embeera y'okugamba mbu tukuŋŋaanya naye nga bye tukuŋŋaanya tugenda bireka ngati tetukoze mulimu gwatutumwa. Ate omuntu okumanya toyina busobozi kukujemera yakutonda yadde okikola n'ogaana okukkiriza naye ng'ebiddako bigenda kudda gy'oli. Waliwo omuntu eyali agaanye okuliraana kabbuli ye nga bwe bagamba nti buli olukya oliraana entaanaayo. Waliwo eyali agaanye olunaku okukya oba okuziba n'agamba nti saagala kuliraana ntaana yange kuba sinnagonda. Saagala kuliraana ntaana bagintekemu ate nga nkyakakanyadde. Wano ogaana okugondera Katonda wo naye ate bw'osemberera entaana ate entaana ogenda gigendamu erimu ebibuuzo. Togenda gaana giyingira okufa kugenda kutuuka kwogendeyo naye nga gy'ogenze eriyo ebibuuzo ogenze kubuuza ku ddiini obadde ogirimu eyo obusiraamu nedda omanye eddiini tonnagigendamu ate okkiriza okufa. Lwaki okkiriza okufa ogende mu bibuuzo ng'ate okyagaanye obwedda? Katonda yasiimye
kitegeeza Katonda bwabanga yakusalira obuli kimu n'okugonda otekeddwa kugonda lugonda lwa namaddala obukakanyavu obujjawa obugaana byayagala nga n'okugenda byampaka tugonde kale mukutu gwa Uganda byogere najo sinzira okuba tengo tweba nye balire ddala mbadde mvasaidize lwere yone nga lwaki sita koko wa kozi wagende meka aji chajja siri haji mane mayuri agende meka achifune chiti wachigana omanyi ebyo tujja bigenda mu lulala nabo jja kufuna akadde tunyumie nenga watuka sebo baduga nagenda ne nebuliza buliza mbanga awo Njeta kala mde aza akali ku kamera tuli bombo bibo gani kanache productive na bakuyama kwa kuziga kugiri mobili sukari pressure usazi basanga bakwa access building baga road dr senjo bakulindiri deso kwata agenda kujanjaba olanze ebya katonda olanze ebyo kugatta katonda kati mubeko no kunywera kuwanka wanka kwe kutubonya abanyi mutaiza ka sente ne mutwala ko masabo ne mutwala mukunganya naye mukunganya bye mugendo okuleka bo babatwale la biriyo na wabireka yeche chebande libyo gwe soko ove ku bintu byenfuna okakane kukusinza Allah kubanga wano oli wa kasera katono kati aha kati kali njubulide naye ate kulaba ngo otandise wo business ate kunganya sendi chichote wachirowoza akoto yambire kawadi weya anti ebintu bye tutanidde okukola bye Allah byatuwadde mu bukiriza siku wanka wanka no babu byo banoyola byozo bano wanka wanka ebitagasa ngato wankira wankira atera mu bubuze mu bujemu Allah wa manyito ina amanyo ogaya oshitegera kati amanyi yaga kuwana omulimo ogokola omutufu jeguli toyina kugwira na bugwira nyimirimu ngate gwe bosango omwana wa wakanga anakuwadati yebuza nti nayo basukali lero tunamujawa tomubuza nti gwo mugula bulijoli okowe nakuwaza Irumbuza gomu gula gota kedua kuna kuwala kula sukari. Mbade manyeze chitawo nze mmanye. Sinzo en kuzala, sinzo en fayo kuchona alia. Kakati bumsanga yeko za wali, jite gezavu kidebita mkwata. Gwe ya kutonda, akumanyi. Nesi ya jukutekako. Na manyo yega kuteka mu, nevi okulia ya bitonda kunsiku nonga kwebili. Kakati gotandi koto gamanti wa, ono nya, osara magizo, ogenda kujawa chona alia nge ya kuteka uwe fuda gamanti ye, tamanyi, nto jakulia. Fetu hava ku Allah, okulo okumusaba byetwetaaga fene tuga tujabyenonyeza obinonya wa obinonya ludda waje wabiteeka Allah yenyine buyinza kubuli kintu Allah yakulungamya byona abijja kati ajja kulungamya nemboko ozifuna oluvannyuma ngo tuse mu ntana ayo kuba amazima gali nti yenna yenna omuntu gye yebuliza Allah muweerayo nije webuliza kuweerayo ne buganti njagala genda nyololi ensingo nzitwale Allah mumpe nga mukuwa ngo musinga nango ojinyola ngo zitwala nga kikuwandikibwako ngo ogwo musango gukakase kuba webuziza amagezi nakuweerayo eyo mukwebuza tegedde kati nze najja wano ntulenso mente gero okusinza Allah wange omulimu gw'abampadde aba agumpadde nga mulimu mutufu ogukkirizibwa Obo ntegedde. Guliyo gwadi weya. Nsaba Allah nteremu omukisa. Nsaba Allah nteremu baraka nsobola okugukola nga guliko amagoba atera nga ddala gwe mulimu ogukkirizibwa. Nemu okubanga ate mu kusoma kwange nga ttamu haramu. Saagala kufuna sente nga tezikkirizibwa. Kati ogogo wagufuna oti. Njagala nti kugenda ku kiri ekicyo nga nti omulimu ogukkirizibwa. Wagulu, wagulu nja ngamba. Kali wagufuna oti chingaba sente wazijja wazi siramu banwe bazibusa bade nsabo siramu kojja kubitegeera omanyi waliwo ebintu byotasobola kutegeera naddala ng'oli bweru waki ng'oli bweru wa bukkiriza waliwo omuntu gogamba nti kkiriza Katonda akumalire n'akubuuza ebitereke bigenda kuva waggulu bigwe kati ng'ate gwe akkiriza n'ogondera Katonda era enjawulo ogirina era oyina byolaba nga tosoba biraga mulala okitegeera bwe nafuna olugendo olw'okugenda Makka ne Madina kyogamba nti nagamba nti katika ntunde ekibanja kiri nkwate sente ezo ngende nkole umura oba nnali wano nga mpulira kumpita nti oyina umura ogenda bweru oyo ye Allah oyo ye Allah kyenkugamba nti embeera ye Allah yagikugondeza
okusinziira ku kakamu bo bw'otaddemu mu kumugondera. Naye bw'obanga okyawanka wanka ddala ojja kwenoonyeza weetakulire naye nga biriko emiggo. Olina by'onsetinga naye sinaba kuwanka wanka. Nkyali wa musebo mukama wange. Era nze sirinaako buli we twesisinkana olina by'oŋŋambye era binaku mbeera. Era mbeera nkubuuza ne gaggo n'akola gwa kukuŋŋaanya mawulire. Naye ng'owulira amawulire nkowoola bantu kubeera basiraamu abakkiriza. Nga gokanya kuwulira buwulizi ngamba bali gwe toli muntu nawe siramuka ikyo kyo kiŋŋambye emirundi mingi na bonna abalaba n'abawulira bino eddiini ya Katonda entuufu eriemu busiraamu nkiddamu nti eddiini mu maaso ga Katonda entuufu eriemu busiraamu gyayagala yokka abadduwa Allah bakyakujemedde tebajemedde waleka mu byokuyimba era bajemedde yabatonda kubanga abo be naleka mu kuyimba bakuwatali kuyidi yavuga ya kwe kutulo bwe kutuzi era gwe bajemedde yabatonda akati ataba abayimbi munnanga obudde buno nze nsobola okugamba nti si kwegamba si busobozi bwabwe okukyuka ne badda mu kukkiriza si busobozi bwabwe kubanga nange sisobola kugamba nti nkirinako obusobozi okubanga ndi bwenti naye enjiri ogibatuuse kati nsobola okubuuza nti music anyuma oba tanyuma obuuza nti anyuma n'oyo alaba mubuuza music anyuma oba tanyuma anyuma si bwe kiri yes, naye okumuleka kuba kutya Allah ng'atakusaasidde nnyo okukikuteeka mu kifuba kye nkugamba nti sikirinaako obusobozi kubanga sobola kugamba nti naleka music lwakuba mbu yantama anyuma naye olowooza ogenda kumuvaako ng'amaze kukutama nga buli lw'omuwulira okaaba nedda music anyuma naye okuleka bye tuleka ebitunyumira byonna byonna ebisanyusa emitima gyaffe bingi n'ebitutwala mu muliro wabula olina kwerekereza n'ogamba eyantonda yagaana kino n'oleka okitegedde tugaana abaana nga bakyali bato abalenzi n'abawala tebalabankana nabato bannaabwe si bwe kiri n'ogaana omuwala tolalanga na buwala bwakuno tolalanga na bulenzi bwakuno yes. Lwaki kubanga guba muze mubi omuto okulabankana mu ebyo ebiseera bye nga tebinnatuuka kyokka ate era bw'atuuka mu myaka emituufu okimanyi nti ate gw'omuwasiza gwe muzadde wennyini gw'oteekamu amaanyi ataafuna omubeezi kubanga ekiseera kiba kituuse ekiki ekituufu kaakati byonna byonna Allah by'atuziyiza ajja kubituwa mu budde obutuufu okitegedde naye obudde buno bw'aba abitugaana tulina kugonda luki lugonda tulina okugonda olugondo olwannamaddala kuba Allah yagaana naye buli lw'osiga ng'okakanyadde gw'olowooza mbu binyuma naawe ndonga enyuma obadde oyagala emale kukaabya olyoka ogireke olwo naaba weerekereza ku lwa Allah obadde ombuuziza bubuuza kyekyo yes, kale muganda wange abayimbi tebalinda music kubatama balyoke bamuleke ku lwa Allah wabula music balina kumuleka ng'akyabanyumira nga bwe nakikola we baalabira nti ate kati ofunye oli ku piikiyo n'obita kyekyo kati saagala omuntu agambe nti music oba Segawa yamuleka tanyuma naye music anyuma ffe bannaye bikyatulemye waliwo n'ababiŋŋamba ne baŋŋamba naye olaba Segawa nti yee bannaye kintu kyewakola ffe nedda nze mpulya kikyaganye ndongeenyumabakyakubirako etsimu twogera naye olina kugamba bannange endonga enyuma nsina bwe njireka ate mulimu akasente ebyonna tubireka ate oleka omulundi gumu bw'oba wakuleka leka lumu nze sirina siwulira mu kifuba kyange wenyinza kugambira muntu nti okuleka obwenzi mbuno obwo obadde oyenda ku bakazi bana katikati yenda ku basatu kati waita omwaka oyende ku babiri kati waita ekiseera oyendenga kwoma olunaku kati waita ekiseera ababadde abakazi b'omanyi mu nsi nti bali nsanvu kati lekako basigale nkaaga nze gamba nti oba wakuleka bwenzi leka lutya naye okugamba omuntu mbwe abadde anywa pakiti ya sigala bw'oba oyagala okuleka sigala kati tandika kunywa minu etaano olunaddako onywena nedda ssebo ekiva omu kuddayo ate kulemerako oba okitegeera ezambi bw'olireka olireka omulundi gutya era bw'osigala oddayo gwe manya olwo togenda kutama zambi kubanga ezambi lyonna lyonna sitaani yateekawo ekkubo lyalyo kkubo lya sitaani kwe kkola ezambi sitaani bw'omuggulirawo gwe manya omuggulirawo kantu katono bwe kati na byonna byonna n'obyola lutya lumu sitaani ategula engwala ojja kuba gwe olemedde ka music kokka ogenda owunzike nga n'obwenzi obukozi olemedde ku music ogasseeko obwenzi ate ogatteko ne shiriki allo omugatteko ekirala ekitaliiye ogende mu ssabo anti oyagala kukola linnya
ugende musabu anti oyagala kivulu kijjule owunzike ngoyiswa mutumbu goge menkuba ekyo kyokagatta ku Allah gomanya abayimbi bwe bagamba bwe banoonya abantu mbu leero nina ekivulu geme enkuba tetonnya okugatta ku Allah omuntu ne bwaba abadde musiraamu aba amaze obufuluma ebyo byonna kulemerako ng'olemera ku ebyo mbu endonga enyuma munzike ng'ogenze mu muliro kulokoza endonga enyuma twerekereze ate nno oba wakwerekereza werekereze omulundi gumu omalirire nti kino nkitadde ngeri yatera okukubirako ŋŋamba ndi simanyi fort potro ndi eno watandika kugenda mu baddu ba Allah ng'obabuulira enjiri y'obuyisiraamu mu facebook dot do oba wabaawo okunoonya okumanya nga nange nagenze kuyiga kubanga waliwo emisomo egyawamu kyetuyita dalusu oba dalasa waliwo ogamba wewaba dalasa n'ogamba kangende mu dalasa eyo nange mbeeko kyenjiga so business etambula etya muzeeyi tusajja njagala kwogera ku ddiini yange ya busiraamu ate amazima gali nti sajja kuno kukola kuno kubombo sajja kukola tolinawo nakaseera kagere nti kano kuviirako tonsanzeewo nkusanzeewo ate olemeddewo kaakati ate nga n'ekirala nti ate n'omulimu gyeguli era muggule ekyo kitegeeza nti omwana akola gyali akola kati ate nange ndi ku byange byakusoma wendi nsoma ate nga naye akola era asoma ensonga enkulu kujumbira kugondera Allah yes. Ekyo kakalaamu naawe kikubanjibwa buli muyimbi kimubanjibwa buli muntu ali gy'oli kikubanjibwa bwona afanga oganya obusiraamu mulina ansa nyingi kati bwe mbeera eno gye ndi nga nsinzanga bwe nsinza mba sisinza Katonda ndaba Katonda ali omu gwe towulira nti ekyo ekibuuzo era okitomedde otomedde kitomere ogamba nti ndaba Katonda aliomu kati ogambye buli muntu waddemu okusinza nga bw'asinza ndaba Katonda aliomu tumusinze ensinza nnyingi nga aliomu kiringa bw'ogamba nti kati kanzize eno mu mbeera zaffe ez'obuntu omuzadde agambye saagala mwana nkonkona kaakati omwana omulala n'agamba nti ndaba taata engeri gy'aliomu kati gwe genda gwe yingira bukyali tokonkona kati nze nja kukonkona ne Richard ajja kukonkona ne Pato ajja kukonkona anti aliomu tukole ebyenjawulo kubanga atuwadde etteeka aliomu tuyina kukola kitya kati mubeera mutya nga mugamba nti atutonda aliomu kati tumusinze ebyenjawulo anti aliomu tola nti otomedde aliomu tuyina musinza mu nsinza etya emu mu lulimi lutya mu kutendereza erinnya lye tetujja kugamba mbu nno buli akoze kyakoze yenna mutuufu ate omuntu bw'atagamba nti tulina musinza byanjawulo ndaba ali omu ogenda omubuuza nti kati n'ali musabo naye mutuufu kubanga naye akola ekyo nga yensinza gy'alimu naye mutuufu kaakati yenna atali musiraamu tamanyi nti bw'atuuka okusinza ng'agamba nti tunaakusinzanga Yesu aleeruuya bw'obuuza nti ddala Yesu Katonda omuntu ng'abiraba naye okusalawo ekituufu nekimulema kati omuntu omubuuza nti ddala Yesu ye Katonda ng'era mugamba tunaakusinzanga Yesu aleeruuya tunaakusinzanga Yesu amiina kakati n'omubuuza nti Yesu tomumanyi nti kitonde kya Katonda era tomanyi nti yazaalwa buzaalwa nga yamuzaala ye Maria kakati n'omubuuza nti era ogenda okulyanga n'abalala balese saala nti Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi n'omubuuza Maria omutuukirivu nnyina Katonda kitegeeza maama waani maama wa Katonda kati Maria yazaala Katonda ki Katonda ne Maria ani yasooka Katonda kakati ate ogamba otya nti ate Maria omutuukirivu nnyina Katonda awo wonna waliwo conflict omuntu alabira ddala nti ebintu bikoonagana bukoonaganyi si mazima si bulungamu si kusinza Katonda naye n'alemerako mulemereko ku lw'abazadde bammwe mbu nze sireka ddiini ya kitange na nnyabo naye ojja kulemera ku ddiini ya kitaawo n'ennyoko bajja kuwejjana bwe baba bagirina naye twandikoze eddiini ya Katonda si ddiini ya taata na maama kasa nkugamba mazima n'oyo alaba ategedde nti njogera mazima tosobola kugamba nti nnemedde ku ddiini ya kitange n'ennyabo bagenda kuwejjana gwe tomanyi nti Katonda awadde gwe obulungamu osiramuke ate otegeeze ne bazadde bo abataategeera mazima gw'ogategeera ogatwale eka okitegedde era nsaba lulwe ekisa ne bazadde bange abalungamye naye mwogera twogera yadde tebannakkiriza naye nsaba lulwe ekisa abalungamye era okusigala nga mbalaga empisa ennungi kyenkakatako
Oboli yao nebagala. Tebachi kili za kubamu muziki wa muziki. Ebyo nabyo nabyo biba kosa. Luacho silamuse. Luacho leka muziki. Luacho erinyo liyeja konto wade Vincent katigweru kumani. Erinyo liyeja litunze. Luacho liyeja ko. Ebyo nabyo biba nyiga. Na inga mazimagali intibiali nyizenze. Kubanga gwe yali akirimu kyekyo byonna byonna wali obiyitamu enduulu na buli kimu gwe yali kakati era nze naleka ebyo yes, yes. Kitegeeza nti omuntu asaanidde akakkana ate Katonda olukyo olwannamaddala sinenya muntu yenna atannakkiriza ate n'atali musiraamu nga tannasiraamu kasimutamwa butamwa wabula mba mulaga bulazi nti eddiini entuufu busiraamu eddiini entuufu busiraamu katuba tubannyonnyole mu mpolampola oboolyawo Allah gwali basaasidde n'amulungamya naye bwe tuba tamwa singa abatali basiraamu baali bakutta naali badde nattibwe mabega eyo nange kuba saali musiraamu naye tubakwate mpola nga tubannyonnyola Allah yalungamya oyo gw'aba ayagadde naye temweyibaala ne mulowooza mbu obulungamu bujja kujja gye muli mu abatannasiramuka namwe mugonde omulyango gw'okusaba Allah mugazi mwegayirire Allah nti ayi Allah nange njagala kuba musiraamu naye mu kifuba sikiwulira mpulira siina bwendekawo ddiini eno gye ndimu oteekeddwa ogireka kubanga okuba omusiraamu kyatteeka muganda wange okusiramuka bbanja gy'oli siramuka omale ebbanja yenna atannaba kusiramuka gwemanya okusiramuka bbanja gy'oli okyaliwo oli awo naye eyo nsobi oteekeddwa kufanga oli musiraamu kuba Katonda atugamba nti okufate kutuuka ngako okujjako ng'oli musiraamu oyo yenna alijja n'eddiini endala mu maaso ge nga si busiraamu tegenda kukkirizibwa era ku lunaku lw'enkomerero oyo alibazzemu endala nga si busiraamu waakubeeramu abo abataliganyulwa kakati tuteekeddwa kukkiriza tuteekeddwa kugonda tusiramuke tukole obusiraamu bwa Katonda singa nkubuuza bwana Kakalaamu nti oli mu ddiini eyo gy'olimu etali busiraamu naye singa okitegeera nti ekyo ky'olimu bujeemu ng'eddiini entuufu busiraamu ye ya Katonda ofuluma oba osigalamu ekyo ky'olimu ofuluma kati munoonye amazima mwawule era temujeemera kitabo kya Katonda ekitabo Allah kye yawa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kye bayita Qur'ani ekitiibwa bwe munaasoma ekitabo Qur'ani ekitiibwa mujja kwawula kubanga ekitabo kya Allah ekyasembayo kyajja nga kize kututegeeza kyakkola ng'olwo kimenyawo kiri nga kimenyewo kiri ekibaddewo nga Allah atugamba tugoberere kino kino kye kitabo kye tulina okutambuliramu kirimu amateeka ga Katonda gonna mu bujjuvu era bwe tugonda tuteekeddwa okukkiriza ekitabo Qur'ani bwe tugonda tuteekeddwa okukkiriza omubaka Muhammadi n'ababaka ba Katonda abalala bonna kati gw'oli gy'oli olina omubaka gw'oliko ate ogaanye Muhammadi ate nga ye mubakawo ow'omulembe gwo gw'ogenda kutuuka ku mulembe gwo bwe banaakoowoola ab'omulembe gwa nnabbi Musa bajja genda bakoowoola ab'omulembe gwa nnabbi Addako bajja genda aba Ibulahimu bagende bakoowoola abannabbi Isa gw'oyita Yesu bagende gw'ojja kuba toliiwo kubanga ogwo mulembe si gugwo Isa w'emabega kati gw'onaagendera mwogo gw'agamba nti nze ndi kuyisa ate omulembe gugwa Muhammadi kitegeeza ogenda kukola empaka nti nze ndi ku Muhammadi naye ojja kulaba nga abaisa be bagenda nga gwe toliiko ate bagambe kugwa Muhammadi ate ngaera toliiko kati ogenda kuba mu bbanga nga wajeema olujeema olwannamaddala omubakawo ye Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wano wetuli lino somero kikiki dino somero guno muzikiti gwa somero baguyita masijidi erinnya lyago siri eryo eh abo bagamye nti guno muzikiti gutambula na nkola ya mubaka kyekiriwawo nti tutambula na enkola enkola z'omubaka nga bwe yakola nga bwe tukola kyekigambo ekiriwa guno masijidi naye nga isomero baliyita Markaz Ibn Hajari Markaz Hafidhu Ibn Hajari. Oli musomesa wano? Ndi muyizi wano. Oli mu kirasi? Ndi mu P1. Alay ako Luqman. Jiji, oseka. Ah, ati gula olusose. Oli satisa. Oseka tusese. Nyumidwa bunyumirwa. Just ina oli satisa. Akati. Oli mu P1 sewo. Tobamu mwaka mulamba. Sebo natandika na baby. Laira? Yes, sebo. Osese, rai. Ah, nela ondisa tisa nye wenu nako. Neda. Katika ngambe bwenti, edini ya Katonda tuina jiva buto.
Watalikira mu baby. Ngira bwe tuva obuto. Nga tukola ate bitakirizibwa. Bwetu bwe tutegera amazima. Era tuddayo tutandike buto. Yes. Kubanga obuteekeddwa ate onaasomota Qur'ani nga tosomeya salna. Onaasomota olulimi nti kati njagala kuliga Luwalabu nga ate tutandise mu baby class. Sajja uno omusajja muisiramu yagonda dde soko njowa bya. Akakati kiri bwe kiri muganda wa. Anti tutekeddwa okuddayo. Tonda bantu ebirevu mutandise n'okulabika envi. Nina kuddayo mu baby. Kati nga kankugambe ne bwana ajja wano nga atusinga obukulu mu ggwanga yasiramuse ateekeddwa kudda mu bebi. Nga gw'omanya atusinga obukadde mu ggwanga yakoze eki? Yasiramuse. Ya ayina kudda mu bebi. Kati kiwulikika kitya okubeera mu bebi? Mu bukulu bw'omuwango ozeemu mu bebi. Kyakutwala kitya? Owulira nga kiringa ekitaliyo naye olw'okuba oba wakkiriza olukkiriza era oba mumativu nakyo obwo bumativu alla abukuwa mu kifuba n'owulira nga waliwakumeka mu bebi okudda ogenda paka mu P.1. Nasooka n'ensoma nga si bulungi nasooka nemba nasooka nemba waabiri mu omu. Nasooka nemba waabiri mu omu ng'ate obwana obuto bwe bukulembedde. Lee, ebyo biraba byendimu. Yes, oyina ebbanja lyabyo era ojja kujja ate nga nze nyambuse nga gw'oliwankugambye bonna bonna buli ali eyo oteekeddwa okuyitawo empise bw'otayitawo ojja kusanga nga weefiiriza okitegedde kale tetulina kuyita wamu sewa mu P1 wakola ne bizinensi mu P1 sikirabangako. Anti olw'ensonga nti Allah bw'abanga akusaasidde era okusaasira kwe osobola okulaba. Allah yasaasira omuddu yenna gw'aba ayagadde okusaasira. Kakati ekisooka ndi muntu mukulu mu myaka yadde ndi muto mu kiraasi ze tusoma era ne mukumanya ndi muto. Okitegedde nti era simanyi kingi ate sobola kwekuza. Kati kiringa onaalaba universities nti omuntu asoma semester 3 oba asoma gundi n'amanya nti emyaka 3 kale zali mu kusoma. Ng'oli mu kusoma emyaka emeka otikkirwe? Asibye ndike ebyo. Togaana kutikkirwa? Sinoonya bitiibwa bya dduniyanze. Nanti nga woonaamaliriza omuntu. Njagala kumanya nze noonya kumanya. W'omanyira w'owulira nti kati okuguse w'obiteera. Nedda ssebo tebiriiko kuwummula. Olina kusoma paka okufa kati otegedde omulimu ogwakuzaaza ogwakutonza kusinza Katonda. Okusinza kuliko ekkomo kali gw'oli gy'oli osinza Katonda. Kale sijja kukuwayiriza nti osinza Katonda. Oli gy'oli osinza by'osinza. Katonda ssebo. Nedda ssebo. Nga lwaki? Siramu kawulo ojja kuba oli ku nsinza entuufu. Kaakati mbadde gamba nti oli gy'oli osinza by'osinza. Yes, ssebo. Kaakati mu kubanga oli gy'oli osinza by'osinza ebitali Katonda. Owulira komodi oyagala komadi. Sisaagala kukoma. Kyekyo. Kakati gwe atasinza Katonda olaba toyagala kukoma. Ate nze asinza Allah. Njagala okukoma. Kati kankubuuza ekyo. Wamma njagala okukoma nga n'omusamize wuuno tayagala kukoma. Nedda ssebo sibaako musamize. Naye muwangaalidde mu bukakanyavu. Naye nkusabira Luwekisa tuleme obisekeramu. Nsaba Luwekisa akulungamye akulage ekyengera ky'obusiraamu akikuwe. Naawe osiraamu kogonda olugonda luno ojja otandikire mu baby class. Kati mbuuza. Yenna yenna ne bw'oba oli eyo ng'oli ku nkumbi yo. Oba oli eyo oli mu dduuka lyo gwe weeraba ng'omunene nti oli mu dduuka. Nkugaye byonna oteekeddwa okusooka n'onoonya okumanya edduuka libeere nga weeriri. Kubanga okukola tuteekeddwa okukola naye ate jangu eno oddeyo butoonoonya okusinza Katonda okutuufu. Tegeera bw'olina okusinza Katonda bw'onaatuuka mu maaso ge nga tewategeera bw'olina mmusinza ojja kuba tobanja ng'edduniya yakumalira ng'ogwo omulimu gw'oliko ye yali kwegamba nga bye byali ebyokwewunda byebikumalira ng'edduniya yakunyumira byaggwe ye yali ejja naayo. So tuteekeddwa okugonda olugonda tunoonye okusinza Katonda okutuufu. Kati mu bebi yo mu bebi wabeeramu wasulanga kuddeeka naabo? Nakati nsula kuddeeka siri wa kitalo ssebo. Gwe kululu ogamba nti obuliri obulungi tubwagala. Naye ani awalira ng'atwalibwa mu kabbuli omutali buliri? Ani awalira? Wayina family. Nedda mbuuza mazima.
ani awaliranga atwalibwa muntano omutalibu liri wali ayinza kuwalira naye kati muntana nno mu busiramu bakwebasiza ddala ku lubirizi nga tebaze ewo mu faliso sebo ekyo kituufu naye banga kiri omala muntana mbulira ogenda kumala yo banga kiwiki lubeerera lubeerera kakati bubugina kubeera yo paka kiyama gwe kulogamba nti sisobola kwerekereza ako kaseera kabulamu ne seba kakugugonda nembeera kukatanda kalika muddeeka nembeera mu nga nonya kusinza Allah nonya kusaasira kwe kati family omukyala wo mukyala wange kyeki mbadde manyi nti bwe mbanga njagala kubeera mukkiriza ekyo kyennyini nkisabira n'ab'enju yange Bwemba njagala kwegendereza ne mukyala wange mba musabira abe mwegendereza siwe kiri kubanga jana y'omukyala eri wansi wa bigere bya ba sisobola kubanga nze ntegedde okusinza Katonda negendereza ye ne muleka akole ebibi ebyamalala kati muli naye wano ntegedwa gonda lugonda naye ali wano era twabadde mu kirasi yasula waka nateka huko webabeera waka kati mukubanga bo bali bali ewaka era nabo tebali mu mbeera eri gye twalimu Ogenda yoku. Esebo. Mwabadu waga kumiendera. Kakati. Ndoseka. Ndala lotu isatisa. Loku mani. Walua woyogere chintu. Yandeka. Ndala gwanse sa. Ombuze vi kwa daga noku. Genda yoku. Hey. Chema lembu. Kale bwana kakalaamu na bonna abatulaba yes sabalo wechisa atusasire fenna tulungamye obusiramu chengera echa edala echa muli muntu she yandisanya okufuna obusiramu mwemuli okusinza Katonda mukusinza okutuufu tusinziza muswala tano olunaku nga tusinzani nga tusinza Allah yenna ali kukirala tali kukusinza Allah Biasinza birala yadde shaitwani ya etega atego obutego gwe no sinza nga kyolowooza nti osinza Katonda bulimba nga mazima osinza kirala sitani bwato bwatega kuba Katonda yatugamba nti sitani mulabe waffe waluki walwatu bwaba sitani mulabe waffe walwatu ne bwaba kubuza golowooza omuntu nga anakwate mundu agenda atega abasuubuza abatte azitwale sitani amuwuliranga amugamba nti kwate mundu ogendo botte Amuulira kiba kirowoozo buluuza ekijja mu ggwe n'okola omulimu otegedde guluuza omukyala anaakwata asidi agenda amuyire mujjawe awulira sitaani ng'amugamba nti kwata asidi ogenda oyire mujjawo amuwulira wabula sitaani bwato yeekweka naye ng'akola muffe obukyamu akola muffe obubi kati gye mba kugamba nti obutakkiriza obuli mu muntu obumufudde atali musiraamu n'abeera ekyo kyali olubeerera n'akibeeramu n'akibeeramu nga alowooza asinza Katonda bonna bubuze Katonda takubirwa ndongo Katonda tayimbirwa nnyimba Katonda akolerwa eswala nga kwe kusinza okweyawulidde kwe yatuwa kweyawulidde okusinza Allah yakutuwaako endagiriro tusinza Allah na kusaala swala tetusinza Allah mu ngeri ya kweyagalira Kubanga naffe abasiraamu tulina we tuwanikira emikono. Otegedde ne tusaba Allah mu dduwa zaffe. Bwe tusaba Allah mu dduwa okwo si kwe kusinza Allah. Ekyo kirala kati atali musiraamu ayina obudde bwafuna oba n'azuukukako ekiro. Naawe weeta ekisenge bwayogera ku Katonda. Naye nga tayogera ku Katonda ate ayogera Yesu. Bwayogera bwayogera. Bwamaliriza okubyogera n'agamba nti nze nasuze nsinzaani. Katonda oko si kusinza oko kusaba byetaago byo oyina ebyetaago byo byo badde osaba n'okuyita okusinza okusinza kuli wamu mu busiraamu wokka tewali walala wali kusinza bakola bo bibanyumira mwe muli n'okukuuta endongo n'amazina nayo okusinza Katonda tekuliimu mazina yadde akadongo akatono obadde otugambyeko nti yadde eddoboozi eriyimba teririyo mu kusinza Katonda yenna awulyanga batuuka okusinza mulimu eddoboozi eriyimba Oko siku sinza Katonda waliwo kya sinza ekirala. Thank you. Otugambye konti obadoli na obadoli mubadde ko ne mukirasi ne mukyala ona akola atya? Nakusinga. Ina kwate ekifo. Ewo kutula. Nakwate ekifo mukirasi nti abadde wa namba bwete. Kati eno tamu wedde wa kolutia. Tamu eno nabadde wa kumekaza. Abadde wa 14. Nabadde wa 15. Nze.
Nizu kwa naduwa kumi. Na yome roti yanga wera bide. Chifoche guli chiwa kwa. Hey, chifoche angiruwa chinche wera bide. Tebana tuwa ripoti. Batu sunira kubusunizi. Nibakubira konti kwa kuzi. Bagina tuwa ripoti. Na yate batu sunira kungabu manyuko. Okubanga batu buli la konti. Mwaisemu. Yate ya mukirasi. Alimulunji. Agena sembra. Kwebuzo kuseka na ye kugambi ino banja rifena. Nenda kwa sedinga. Jumanya siramu kumare banja. Nawe banja joli. Rabu wana siramu kabwe pa. Kakala mbutu kusiramu ka. Wegairi reseka wano. Nusoka wegairi alula. Omare akuwe chifo wano. Alula akuwe chifo wano. Oja gendo kujo kusaba seka wano. Ntimbate nisaba nangi kusamiraka. Nga alula ya mugonze zada. Nge chifo cho wechiri. Oje nja kukula wamu baby. Wali wabiri mukusoka kati oli wa 10 ogenda sembera nkama wange webali kwatja kitabo nebaliza Allah Allah ebali kulungamya amina idi atambule eti iyo era obunyekivu era nyongere n'obwegendereza atampa amagezi okumanya n'okutegeera idi yali bulungi alhamdulillah kubanga buli nsonga yonnaffe tujesigamiza Allah na era buli kimu kitambula bulungi tulibalamu titulina watuluma titulina njale etuluma titulina nyonta titulina bweta tuliba kufu Allah yatukosa za Allah yanze kusa yali alowooza mbu munsawo mbani n'okubamu n'akakadde ebyo byonna nabinyuka era nsabira nabo n'abali eyo nga omululu gwa ssente gukyabimbye sabalu ekisaba kuse kati mu kaseera kano toba muna yadde nsobola okubaawo nga sirinaamu okutwala ekiseera ng'era ndi mumativu ebyaddala nga sirina siringi kikumi ng'era ndi mumativu ate ne ntuuka Allah bw'aba mpadde ne mbaamu ne kkumi ate era nsobola okunoonya ate omwetaavu era ndi muwe ng'olwo njayaanira ki njayaanira okusisinkana empeera ku lunaku luli nti nakola omulimu omulungi nasaddaaka natuusa ku mwetaavu otegedde kyenkolerera kati kyanjawulo nekyokolerera ekituufu ekyo nkitegedde bwe mubeera mu bisulo era nsaba luweeka naawe akikuwe akinkuumire ku ddeeka za mwezi twabeeranga mu bisulo ng'omuntu akusabako okwo akakasukaali amaweke ngaago kati gw'okikola otya nga tolina muyadde ekikupi olina emikwano wano Nida embeera ate tetuuka waawo olw'ensonga nti essomero lirina eddwaliro essomero lirina bali ngamba amaweke gano ag'emberenge oku escort kali olina emikwano wano egiku ebyo byonna weebiri wano nti tunywe obungi bubaawo ng'abayizi ne tunywako akamere ne katuuka ne tulyako ebikusesa munnange tebisesa anti ku lunaku lw'enkomerero kale na mukabuli wokanga wakateekebwayo sikusabira kukifiirako sikusabira kufanga okyali mukakanyavu otyo wabula kino nkyogerako otegeere nkutiisa ntegedde okukutiisa kubanga ddala ebibonerezo bya Allah biruma era ddala weebiri byakusinkanwa kyovola bankugamba nti nga wakateekebwa mukabuli bwoti ojja kujjukira singa oteekebwayo yenna afudde nga takkiriza busiraamu ajjukira byonna byonna n'agamba nga netto okwesiga omugundi abeere mukwano gwange atangasa ng'otegedde nga yejjusa lwaki teyakkiriza kubeera mukwano gwa Luqman Segawa yali amulaga ekkubo egolokofu otegedde nga nkulaga ekkubo eryo lye nakwata amazima ndi musiraamu era nkukoola mu busiraamu singa mbadde nkukoowoola mu kyesiriimu waligambye nkubuza si bwe kiri naye nkukoowoola mu kyendimu era nkuwaanira kyendimu ng'era nkirimu singa mbadde nkukoowoola mu kyesiriimu waligambye nti nkubuza buli ali gy'oli nkuyita ojje mu busiraamu yeddiini ya Katonda gy'atwagaza ffenna yeddiini erimu okusinza Katonda ng'omulimu amazima twatondwa ng'omulimu ogututeereddwawo ku nsi okukola gwe batteerawo okusinza Allah bwe kubanga kumusinza tumusinza emirundi etaano tukeeragana na kkumi n'emu naye amazima gali nti omuntu osinziireyo mu buliri bwo n'owulira adhaani ng'omwaziinya yaziina Allahu akbar, Allahu akbar. Gwe oyimuka genda kunoonya ssente. Noga, kaya zinyi saa kumi n'emu. Noyinaaba maasawo. Nosamba pishi. Ogenda ovuga boda. Naye ng'onoomwazinya akoodde bagenda kusinza. Okumanya tusinza nga Allah bwe yalagira. Era nga tuli ku bubumbwa ku butonde.
Ntuezo sawa neko kwa mweko kolimira. Ngera etu yamba kutuko ula tugende rio kusinza. Ngana yo sinjemu. Ezo sawa neko wale mwekabira mwe ngerera ganti ezu kusera tuzuku ketu gende tusinzo vububumbwa. Era umo mambia mwesalira ngakasera ako ebibyo nabutonde tutekedwa kusinza kumambya awo wetu sinziza kakati otegedde mambya eri kukusinza obo butonde enkoko eri kukusinza obo butonde nawe wenyini owuli domwazi nyindi ayazinye sawezo okukola kusinza kwe kusinza katondo kwe yaulide kwe yatuwanga kwe koko kate kuli mu kuongerwa mu kigambo kyonna tewaliwo musinza wa Allah ngali muswala nayongera mu ebitalimu tali yone bwaba mu China nga yali walinga akola swala efanagana ne ya Luqman obo kitegedde chenkugamba nti okukwe kusinza katonda kwe yatulagira nga bwe tumusinza tewali kuongera musife tuyiya bwe tumusinza nabyo akati gwo ulirotya nga bakowola okujeri okusinza kusawa 10 ne munga bucha ne kitundu gwate nokwata genda kuvuga boda gwe nokwata genda mudduka ali omukikubo obo na bujemu na ingo teke dobutonde kati bobo alichiradanga toli musilamu mbuza nti mubutonde bwe nga katonda bwe yatonde entonda yensi nentonda yafenga abantu olaba mu okusinza ako bwe kumachinga nentonda yensi nida mwemwagali dewe mugende ya ne musinza obalu akusanda one mkubane kundongo ne muzina bimachingira wana nobutonde bwa mwe nedda obutonde bwa fumachinga na busilamu era nkukakasa ndi bwe tusinza kusawa ezo era ntudamu netusinza ku kisere kitufu ekyeswala ya dhuhuri kusawa musanvu ngera kye kisere kitufu tulaba njuba oba tulaba kisikirize we kiba kituse netusinza ku butonde okitegedde eyo netuza ke swala era ku kisikirize era ku njuba ku kwetujirabira kwetukirabira nti swala etuse ku aswiri kusawa nga 10 awo okuvanga kumwenda okukumi eba asuri yetu sene tusinza katonda kubutonde kati atali musilamu abikola atya ere mambya bwesala olweggulo kusawa wali ngemu 12 yawo kitundu emu meka nedda kikezigwamu emambya bwesala eswale ebintu se kusinza katonda kubutonde kati mbuza nenzikiza bwekwata ere okusinza katonda kubutonde neswala esembayo ya isha ikati mbuza nti gwa atali musilamu ngo sinza bwosinza osinziza kubutonde dala bwato ya kutonda byalagira mwe mujja kusinza nga abazungu we balagira mujja kusinza nga ba bishop we balagira mujja kusinza nga we mwasanga bazadde bamwe nga bye muliko dala si ensinze entufu je tusinza mwe yatonda Allah mukyusemu munonye ku busilamu edini ya mazima buli omu obusilamu banja joli silamuka omale banja Nyanza nyeseka. Nyanza nange. Nsaba Allah yongere okulungamiza mu Uislamu. Amina. Nsaba namu abalungamye. Amina. Fenna Allah wechisa tulungamye. Kulakutanensi yange Uganda takumira mpira bankumire. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.